kakati mwabateka enyimba zaffe musimu zamwe kuba tewakyalije muzigula banne mutusondere ku mabugu serious mutusondere ku mabugu tukoze kyonna kyetusobola okuva omuntu eyawumudde kubakati enyimba muzinga musimu mufuna zabwerere kati mutekeeko wano nammwe wano mu kibbo tukutwaliza omukono mu butongole gugwe eyotuveeyo nze ndikusajja wakusagasaga naye nga mbadde njagala kayiteoka ndoza kayiseewo bulungi ne katuuka aha amagi agali wano emisaayi mito mulimu n'emisaayi emikulu nga nze nkuze lwakubanga kasajja katono nina ate ndi bakulu bange bwe bali wano nina kira satu musatu omulala wuno waswadumu kati nkulaga bwe tutandise bwe twatandika ekintu kino mu myaka gy'ekyenda mu munaana n'egw'ensonyi kyenda mu munaana waswadumu oyo ne grace omulala bamwekyatone mugalu ono kati awo yandibaddako yandibadde samusemugenyi taliwo yebase aha kakati omulala ddako yono simuwogerere sebo situka bakulabe oyo musajja oyo obadda mulaba ayogera bwogezi naye amanyi gye tuvudde nze okuba n'erinnya lyava kuyo musajja wasa okuba n'erinnya kyava kuno musajja fenna ono nga mukubi wa nanga okutandiikiriza obitandika ne grace era wano twandibadde grace yandibaddewo kulayini wano eddako tubyogera kubanga yawumudde lwaki tubyogera mubimanye abantu bano batukuba obucupa bagundi tuyine waffe ate temutulowooza nti tufuna nnyo sente nyingi nyo mu kuyimba bane mutusaasire mutuwenga katiibwa naffe tukola kubeerawo tuyina abaana tuyina famire mulekeraawo tukuba obucupa mulekeraawo tuli bazadde abalina famire grace awumudde olubimbi lwenga soja lukomyawo enkya balwange oba lwasimu oba lwakuswa naye kuffe era kulikaddako naye mbwe mufunyemu ki abayimbi abalungi bafa bavaawo abayimbi abalungi bafa bavaawo bagwawo mwe mufunamu ki abato bayimuke kyetwagala tetulina amagi amato ndowooza feesi ento muziraba weeziri tulina feesi ento tuli bamalirivu okuzibera tugezaako fe tuyambagana kyekyo kyetukibadde nakyo tuyambagana mpolampola naye kirumanyo nowulya nti muyimbi muno yayimidde ekyakusi ne bamukuba obucupa kirumanyo nti muyimbi muno ne babamukubye bane bo tusaasire mutuwenga ku bitiibwa abantu baffe mwe baffe mwe tukoleramu ebigambo sijja kubisinza osimu soja yawumudde tumwerekera awumule mirembe nga bwe twaze fe tetulona kuddako wako okuva jjo ne mubagetisi kuva jjo soja nina omuwerekera mpaka mu eno alina obugeri kirya fenna byekkubo mukama bawe omukisa.